Olutambi luno ndukoze okujungula obulimba obusomesebwa abaana ku mitendera egya waggulu ne wansi kw'ossa n'ebyo ebyogerwa abakozi b'ebyafaayo abamu nti Kabaka Kintu ye Muganda eyasooka mu Lunyaanyimbe gwe bayita Kintu the first Muganda. Njagala okukutegeeza gwawuliza bino nti Kintu ono the first Muganda ayogerwako yawasa muwala wa Ggulu Nnambi ne bazaala abaana basatu okuli Kakama, Kahiru ne Kahima. Teyalabibwako muntu yenna era tetumanyi ababyogera wa gye babijja. Tewotunuulira ku mannya ag'abaana abasatu be bagamba be yazaala temuli linnya lyekuusa ku Buganda wadde erimu. Ekituufu Kabaka wa Buganda eyasooka ye Kabaka Kato Kintu era ng'ono yalabwako era ng'okufuuka Kabaka wa Buganda yamala kulwana Bemba Musota yali Kabaka wa Muwawa olwo n'amuwangula. Buganda nga tennafuna linnya lya Buganda yali eyitibwa Muwawa era ng'eno yabeerangamu abantu abayitibwa Abawawa oba Abalasangeye era nga baafuna erinnya ery'Abalasangeye oluvannyuma lw'ekikolwa ekyokulasa engeye nga bakozesa obusaale. Ensi eyo nno Muwawa yakulemberwa bakabaka 36 nga bava mu luse lwa Ttonda era Kabaka eyafundikira olusoolo ye Bemba Musota Kintu gwe yawangula. Nasinnabakulaga Kabaka Kato Kintu Kabaka wa Buganda eyasooka kansooke nkulage Buganda efuuka ddi Buganda era kyava ku ki okugituuma Buganda. Kabaka Kimalempaka Bukulu owookubiri eyafuga Muwawa okuva mu 1700 okutuuka mu 1120 mu bakabaka b'oluse lwa Ttonda nga Kintu tannajja yali mukulembeze mulungi nnyo era ng'asirika mu biseera bye eby'obusambattuko. Kye kyamutuumya erinnya Kimalempaka eriggwayo nti Ekimalempaka kusirika. Kabaka ono yawangaala nnyo n'okuwutta n'awutta wabula yalaba ente bagikooye n'agirekera muto we Ntege Nalusiri Buganda. Ate ono Kabaka Buganda ye yali wa ddembe nnyo eri abantu b'ensi eyo Muwawa era bwe yakisa omukono Muganda we Namusera n'amuddira mu bigere. Namusera bwe yakisa omukono Mudandali n'amuddira mu bigere era ono ye yazaala Bemba Musota eyaliisa abantu b'ensi Muwawa akakanja. Bemba Musota yafuga Muwawa wakati wa 1180 okutuusa mwaka gw'1200 era nga yali mufuzi mubi nnyo eri abantu ba Muwawa. Kabaka Kintu yatabala Bemba Musota n'amuwangula Abalasangeye baasanyuka nnyo era baatandika okugamba nti kati emirembe gikomyewo nga bwe gyali ku mirembe gya Kabaka Buganda. Oliwo yabuuzanga nti emirembe ngaddibwamu nti ye emirembe gya Buganda gikomyewo era bwetyo Muwawa nefuuka Buganda era n'abantu b'ensi Buganda ne bafuuka Abaganda. Kintu ng'amaze okutabala Bemba Musota baatuuza olukiiko ku lusozi Magunga ennono mu Busujju era ne bateesa butya bwe baali bagenda okutambuzaamu eggwanga Buganda era okuva ku olwo amateeka agayisibwa ennono ne gayitibwa ennono za Buganda oba ensonga za Buganda ez'ennono. Kituufu obuzaale bwa Kabaka Kintu tebumanyiddwa wadde nga abamu bagamba yava Bunyoro era muganda wa Lukidi Mpuuga omukama wa Bunyoro. Abalala bagamba Kabaka Kintu yali Mulasangeye era muganda wa Bemba Musota. Ndowooza gwe omugezigezi wamaze dda okulaba nti Kabaka Kintu the first Muganda tabangayo era olwo olufumo olwatondebwawo abantu abaali beenooyeza ebyabwe. Ekika kyekula akabbiro sikafune owangi erw'entunga ebulema ensaali eyo. Ekika kyekerebwa akabbiro kikiri kiki kidimbo ebudembo gyali atudde.